Okay. We're talking about Tandiki Day. Omukuru. Makanga's chicken even cause and the one Makanga's chicken even you makakati. We talk about Tandiki Day to Tia, we talk about Friday, Nejo, we talk about Tandiki Day, Mpala Mpala Maridadi Sana. Suzi, ya ise tata, ya ise mama, na itira kone koja. Mku itira koko ja, tuze kutanya nsonga, na ye, visele visingo inzo kwa garo kuteleze nsonga, nga gamba zimagari inti, oyono na bono nye. Suzi, yandi agaro okutereeza ensonga naye to the look of things ndabanga Suzi agenda okwonoona obwonoonyi watya era lwaki njogera bwe ntyo kusaba weetegereze nnyo kuba weetegereza ekyo nkimanyi Suzi ekisookera ddala engeri gye yasengesemu ensonga ze yabadde nfu etya ebisale bisinga buli lw'oba ogenda okukola ekintu sooka olowooza repercussions oba consequence oba ebisobolo kiva like kiyiza kugwa kitya Suzi yatandise bulungi ensonga ze nga ntuufu naye jjukira Suzi yakozesezza busungu mu nsonga eno ki ekyaleese obusungu nze nja kuwa nganze ekyaleetedde Suzi to lose this sikirala. Love. Love chi. Love jyalina eri kimera. Ye yamulemesezza okusengeka ensonga zino obutuufu bwazo. Ensonga jukira mu fenna tukkiriziganye. Omuntu yayonoona amaka gaabwe yali ttimo. Kutandika kukwana nono. Oba nfuna bulungi. Awo amaka lwe gaafa. Kakati Suzi. Was it right okuyita bakadde be abanyige mu nsonga eno era kino timo yabadde alino dduwangula naye ng'ate timo aluwangudde n'amuggyako bulungi nnyo kati ono kitegeeza Suzi yafiiridde mu kasineema ke era kino kitegeeza ewa Suzi tebinnaggwa ya yinzo okulowooza biwedde ninjagala kubuuza kibuuzo byonna weebiri naye omukulu timo yayogedde ebigambo ng'abisamalayizinga bulungi nnyo n'afundikira ng'akomeredde Suzi bulungi nnyo Suzi n'afundikira ng'afiiridde mu kasineema mukazi wattu ate nga yabadde asobola okukawangula naye engeri Suzi gye yateeseteesemu ensonga ebyaddala yabadde mbi era yemu ku nsonga lwaki nze ndowooza yawanguddwa. Best on me, Suzi ekyasinze okuleeta obuzi mu maka yali mmotoka. To be honestly, ensonga timo za raisins zonna ntuufu. Mukazi we owaawaka bucya butya ku makya najja ne mmotoka nga na ssente z'omuwa teziwera tesobola wadde ogula amafuta naye ate akulaga aguze mmotoka. Mu butuufu suspicions oba okususpecting oba to be a suspect biwera kakati yolowooza timo yali agenda kususpectingani lwakuba timo tannaba kubakwata bulungi timo buli lwaba agenda obakwata okusinziira ng'ebyekika bya Suzi bimugamba omusajja oyo era Suzi mu butuufu kigenda kuluma bangi olunaku bwe bumakya nga timo agenda kulaba ku mawano aga mukyala we nti bulijjo bamumugirira wabula timo yakoze kye bayita sympathy n'abawangula era kojja n'amugobawo kojja n'anyiga muwala we amubuulire ekituufu keki omwana omuwala agenda okwogera amazima mbwame ekituufu kiri nti mulamu yeyangulire mmotoka ndowooza olaba Suzi obutuufu bw'ensonga ye buvuddewo ne budda ku kinyusi ekinyusi ekyatuuzizza meeting ekitegeeza kyabadde kya mmoroka tewali kirala kati Suzi ke yabaze bwe kaba ka sinema mukashera ku mukazi wattu bwe babeera kuba ebyambe accidentally kati afuuse victim wa filimu ye yennyini nnyini era yetavuddeemu
kojja gamba ensonga zino mpanvu abaana bano beeyagaladda nekimera bawa muganda we abaana bano beekuba amatooke Suzi n'amalego be mu kibya mbuwamma muula yeyangulire mmoroka obuzibu bwa mmoroka kati Suzani Suzi kati ate weekalakaasaaki gwe wabitandise bakukubidde mu butufu kitwaza okubanga ogeza amaanyi tolina nga wesiba ku bintu balikubirayo gwe noowona akajjanja Suzi ate amukubidde mu kasinema ke akomyewo yayomba butuufu timo kati takyalumya takyaluma apangulula bupanguluzi omukulu timo asobola okukupangulula wena nomerekana nomengekana nofuka akamenke sadida oba supa era tulabyadala nga timo mukazi wo wawaka mufudde kamenke kachanga muwandika scripti zi extra zona wafudde katigenda wetereze Timo asindise mukyala we agende yetereze ebyekika bilabika byaganye mpewo zimufuweko ate nje bigweredde Suzi tayagala kutta busi muntu buli omu yakoowa mune nagambye bana babiri twandiraba ku musaayi ng'omu akubye munna akasepiki to the look of things bano beetaaga kuwawula we bituuse kubanga Mbwalwana ayebas kojja agamba tulina okutangira abaana bano mbukebe yagaddeko kamala trouble yandiba okubanga afuse trouble Mr. Trubest this time is our kojja agamba baba muganda we ndi wekituse ono mwana abana ensonga bazigusa dda omwana fe omukwano kye gumukola nze nakwanako omwana tayinza kwetera kalabo naye kojja ono kojja mwagalako kimu ye teyerya ntama kojja beekutteko ne maama bagamba mbu balina okusala amagezi balabe engeri gye bazibikira ekituli kino gwe woba olaba kinaasoboka okuzibikirwa ekituli kino oba ekituli bakireke tekikyazibirwa ekituli kino kino ekituli bagenda kikola batya waliwo ekituli kyotunuulira n'ogamba ekituli abaana beekoze ebintu baana ba gundi bino byonna byonna bigenda kubanga bileeta bizibu makangazi chikeni beba kateka musete banange waliwe bitu ebisiga byotudulira roga bakali okitegera tusisinkane tuvaawo kati ninyo ate kankomewo tulabe gibigenda okugwera